ya Kadaama TV twawaleeterako wano story y'omuwala eyali akola ne mukozi munne n'agamba nti yagamba babboosi nti oyo gwe mulaba awo omusajja naye yeefuula nti mukazi. Abawarabu oluusi beekengera bakadaama bava e Uganda nga bagamba mulimu abasajja be baleeta ne babagamba nti bakazi. Ekintu ekitali kituufu kubasuulirangayo Kadaama gwe batutte nga musajja ne yeefuula mbu ate mukazi. Kadaama ono gwe tugenda baleetera leero agamba nti mama olwatuuka mu nnyumba yamwambula n'amuleka nga ali bwereere. Buli kimu yakimwambulako asooka amuceekinga eddala gwe baleese si musajja. So simanyi oba simanyi lwaki beekengera ekintu ekyo ate nga yali beesibiddemu. Kati nze ngamba weesibidde mu nnyumba ate gwe n'omuntu gw'oceekinga tomumanyi. Simanyi na buvumu wa bujja. Ne katuwulize emboozi ya Kadaama ono atubuulira ekintu kino bwe kyali. Mr. Kadaama TV nkulamusizzaako nnyo muganda wange. Mukama omulungi yeebazibwa atukuuma era atuleseewo era atulabirira. Tumuddize ekitiibwa n'ettendo. Mukama yeebazibwe nnyo. Ab'enzikiriza endala assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mukama tumwebaza. Njagadde okugaba n'embuuzi eno ne bakadaama bannange Shagaala. Ekyantuukako nga naakayingira mu nnyumba eno kyanzijjako enviiri ku mutwe. Ne neebuuza ebintu bingi. Ne ŋŋamba omukazi ono ali ku ki? Bwe ntuuka nva ku ofiisi bampa bbaasi ne ntuusa. Omwami ye yannona ne mutabani we. Ne tugenda nga tunyumya. Ewaka ogenda kuba ne mukyala wange mulungi talina buzibu nze kaale. Amangu ago pasipoti ne baginzijjako nga sinnatuuka na waka baginzijirako wali. Mu mmotoka nga tujja nga banzijjako pasipoti yange ne ngibawa sikaayana. Bwe ntuuka ewaka mukazi teyaŋŋambako wadde tusanyusa okutulaba, teyampa wadde kaakulya n'enjala yange nga ŋŋamba jangu nga tugenda mu luumu. Kye namala okutegeera kati nti ye luumu ey'abakazi nga tuyingira. Nga ŋŋamba ggyamu engoye zonna oyambale zino. Ne ŋŋamba kaale nga nzigyamu tishaati ya kampani nga ngiteeka wali nga nsigala mu kaleega kange. Kati nga ntunula eri nzigyamu akaleega nga ŋŋamba nedda nnyabo ggyamu akaleega. Nga nzigyamu akaleega ŋŋamba kasa mukazi munnange nga alaba amabeere ekisooke nga nkwata ekiteeteeyi kyo kyali kiteeteeyi nyambale. Nga ŋŋamba sooka ggyamu ezo ggyamu sikaati ne peti. Ne ŋŋamba omukazi ali ku ki? Nze ne ŋŋamba kasita mukazi atudde nze nnyimiridde akutte ensawo agitadde mu magulu ge. Yali agireze nga bwe batuula atudde makata. Nga nzigyamu engoye zonna nga nziteeka wali naye nga mpulira bubi. Ne ŋŋamba omukazi ono neeyambuza n'andaba ku lunaku lumu ate natya. Ne ŋŋamba bano bagenda kundya bagenda kukola ki? Nensirika naye nga yaggalawo bwe twayingira yaggalawo tulimu babiri abaami tubalese eri mu ddiiro erimu. Nga ntandika kwambala ngoye zampadde naye nga neebuuza kino kitegeeza ki? Lwaki anjazizza okutuuka ku kino? Ate kyammala enviiri ku mutwe kwe kuyimirira kubanga nina enviiri nnyingi nnyonyo nagenda nsibyemu obuswayiri. Omukazi nga nkwata ne mutwe ng'afundukula ekipaafu ekyaliyo ng'akinyigaanyiga ng'agamba otyo kati yambala. Nga ntandika okwambala era lumu ku lumu kaleega kiteeteeyi peti mpale byonna nabisangawo awo nga mbyambala. Kati nga ŋŋamba tuula ng'atandika ensawo ng'akwata ensawo nga engoye zonna azigyamu ng'atandika okusimulula kazipu ku kazipu ery'ensawo ng'aziteeka wali ng'atandika engoye ng'akunkumula ng'anyigaanyiga paadi ze nali ntudde empya zonna ng'azisumulula buli kimu ng'akikebera. Ne ŋŋamba ekisooka endowooza engeri gye baatugamba nti bo batyasirikiza ewaffe balowooza nti ewaffe waliyo sirikimpu z'amaanyi bazitya. Kaakati nalowooza nti byali mu kukola ki? Mu kukebera oba ndize n'amalogo oba nzize na biki ng'abaana bempulira abakozesa omunnyo oba bakole batya. Mbawulira abaana bakozesa omunnyo eno abalala babakutte babasibyesibye muno mbawulira. Naye nze sajja na kintu na kimu ekikwatagana n'eddogo najja nzikiriza Katonda najja neesize Mukama. Okiraba? Ne
n'amira ku ekyo ne ŋŋamba alabika ayaza ebintu nga bino engeri gye bakozesezza abakozi abangi kirabika bambi bibatuukako abantu nga bajja n'amalogo ng'ekyo nkita nga nkimala bw'amala okunjaza nga ntwala gye ŋŋenda okukola ki gye ŋŋenda okusula naye kyampisaamu si bulungi. Lwaki nkijjayo ekintu kino? Nzijjayo ekintu kino okusinziira ku mukozi munnange omu eyagamba nti yasanga omuseridanka ng'amazeko kontulakiti ye nga ye agenda nga baleese ye, naye omuseridanka oyo n'atagenda olwa covid n'ayagala ayongezeeyo ekisanja kye oba kontulakiti ye. Kati mu ngeri efaanaganako bw'etyo omuseridanka n'atandika omuwaayiriza mu bano bazze okukolamu. Bwamuwaayiriza mu mama bambuka n'atandika omukebera n'atandika omuromansinga alabe ono omukyala oba omukozi ono areakitinga ng'omusajja okutuusa bwe yamanya nti si musajja. Ekyo ne bakita. Kati omukazi n'amugamba nti omuseridanka yatugambye nti gweomudeetinga era obeera omutawaanya ng'oli musajja toli mukazi, y'ensonga enkozesezza ekintu bwe kiti. Ne ŋŋamba bannange nange kangabane ebyange bye nayitamu. Nze nali mmanyi oba anoonya ddogo, kumbe yali ayagala kulaba oba ndi musajja oba ndi mukazi. Bambi nabo ebintu nga bino bibatuukako basanga abantu ab'ebizibu eby'enjawulo nabo ab'ebitambo era babafuna abasezi nabo babagwamu, okiraba. Ate nga bo batya nnyo sirikize waffe, batya nnyo eddogo ate nga bo baliina. Kakati munaku nga ziizo nga mpezezaawo nga wiiki nga bagamba tutegeke, nga tutegeka amafulasika amayitirivu, nga tutegeka ebibala biyitirivu, nga tutulongoosa nga tutwala mu lumu y'abaami. Bafumbye buli gaawo wa buli kika, buli caayi gw'omanyi, buli kaawa, buli bikoola nga tutwalayo mu lumu y'abasajja. Iye nga neebuuza ki ekigenda mu maaso. Twalinda abagenyi nga mbalabako, kumbe bali mu kusinza ki sitaani. Omwana abaana abalenzi ne taata be basookayo, then maama n'asembayo. Kati ngolo twamala okuteekayo ebintu ebyo nze baŋŋamba wano toddamu kusala, konze kaale beggalirayo. N'omulundi ogwokubiri ne kibaawo nga batwalayo ebyo ebyokulya nga nange mbikola ki mbitwala bantegesa ntwalayo. Kati omulundi ogwasooka baŋŋamba totegula bintu bino kiro, ojja bijjayo ku makya, konze kaale bagenda okujjayo ku makya. Amafulasika gagenda bagakyajjudde, banyweddeku okibi, ebibala byonna biyitirivu. Iyi ne ŋŋamba ki ekyabadde wano, ne ŋŋamba endooza abagenyi baba disappointinze. Ku mulundi ogwokubiri we namanyira nti baali basinza sitaani waabwe mu ngeri ennyangu, nti baali babuuza sitaani oyo omukozi ono azze ali biki, ali ngeri ki. Omukozi ono baali beebuuzamu oyo sitaani, bo mu kifo ky'okubuuza Katonda ate babuuza sitaani waabwe. Munnange ku mulundi ogwokubiri siibalwiseeyo, beerabira ekintu ekyo okukitegula ebintu bye basinza. Kati nga bakeera nga bagenda ku mirimu n'abaana bonna, mukyala musomesa n'abaana nga bakyasoma nga bagenda nga nyenga neesoggalumya abaami okutegulayo ebintu mpozi. Nga nsangayo ekintu ekiri mu golodi siriva mu bintu ebyebbeeyi, nga bakiteeka mu bintu ebyebbeeyi. Nentandika okupangulula kimu ne ŋŋamba ki ekiri muno, ne nkoola Mukama, amanyi ga Mukama gansiikirize. Ne ŋŋamba Mukama, omusaayi gwo gwayitire Kalivaaliyo, Mukama nenyika musaayi gwo mpa amaanyi nkebere ebiri muno, ki ekiri muno. Era ebyokulya nga nsanze bikyaliwo bulijjo, amafulasika gakyajjudde era banyweddeko bitono. Nga nsaanukula kimu ku kimu naye nga biri mu bintu ebimasamasa, golodi, feeza, siriva. Bannange babiteeka omugendo otuuka munda nga mulimu amayinja n'ebitundutundu by'ebiti nga bakyerabidde, naye nga bakizimbira mu bintu nga ebyebbeeyi, nga mulimu amayinja n'ebiti nga bye basinza bye beewulizaamu. Okiraba ne mbikwatamu ne mbigamba mbisumululako omuliro
bannanga abasanga abasitaani temubitya. Katonda waffe w'amaanyi, Katonda w'Abannayuganda alina amaanyi, temubitya. Nze nabikwatamu ne mbagamba mmwe temulina buyinza ku bulamu bwange, temulina kye mujja kunkola. Omusaayi gwa Yesu gumala. Mukama olina amaanyi okusinga bino ebiti n'amayinja. Abantu basinza batya bino ebiti bye watonda, amayinja. Nze ne mbikwatamu ne mbisumulako faya faya faya, ne mbiteekamu omusaayi gwa Yesu, ne mbiddamu ne mbipanga ne mbirekawo, kubanga nali simanyi gye babiteeka. Ne mbirekawo ne ntegulayo ebintu byange ne ngenda. Naye okuva ku olwo baddamu bifumbira, naye nze tebaŋŋamba kutwalayo. Oba byabagamba oba baawulira batya simanyi, tebaddangamu okuva ku olwo kuŋŋamba nti nange neetabe mu mukolo ogw'okutegeka ebintu ebyo, okutwalayo bikyayi ebyo, tebaddangamu. Bwe kityo Mukama abampeera ennyo omukisa, naye sitaani nammwe temumutya, temukankana sitaani weeno. Amaanyi ga Katonda weegali. Byebyo ebyange, Mukama abanjagalire.